Amanyi gwemba nyambadde bulaka mpulira nga kye kisinga okunsanyusa ndowooza nteredde bulungi kwata bulungi ndowooza ndi okay. Olwaleero ngenda kwogera ku nsonga eyo gy'olabye waggulu awo. Buli muddugavu yenna ng'omanyi nti oli Mufirika, eddiini yonna n'enjigiriza y'Abazungu eraga ng'oli sitaani. Kuviira ddala mu kusomesebwa mu classes P1 paka ku P7 yingira paka ku senior 4 university. Olaba n'abasajja abatulwanirira okureservinga ebintu byaffe n'okubiprotectinga bo tebabayita balwanizi ba ddembe. Bazungu bwe bajja okulya Afrika n'okugibbako ebyayo bo ne balwana bajjajjaffe ne bagamba temubitwala, babayita rebellious men n'entalo ne baziyita rebellion. So lwaki olwaleero osanga omuntu nga atta muganda we nga talinaamu wadde obulumi, n'akwata omwana wa munne n'amutemako omutwe ng'ate bamuwadde ne ssente, n'osanga omuntu nga baluganda naye nga buli omu kabwanango olw'eddiini, n'osanga omuntu nga bafamire emu oba bakika kimu bagwanga limu, naye ng'omuddugavu yenna bw'ali obwongo bw'omuzungu bwakyankanya omuddugavu ne bumumalawo. So according to religion omuddugavu yenna ng'owulira olulimi luno oli setaani, naye ng'ate amazima galiwa. Ekintu kino kyatuteekebwamu abalabe baffe abeeru, twetaaga tukirwanyize. Njagala osooke olowooze ku kala black. Buli muddugavu yenna oba Omufirika yenna by color oba oyitibwa black man. Era ne kontinenti yaffe bagiyita black continent ne mukyenyumirizaamu, naye nga bo bakikozesa okuvumirira n'okutuwewula. Kati nno langi yaffe neeya black omweru agikyawa 100 ku 100, era yafuba nnyo ffe okututeekamu obwongo obutulaga nti black is evil. Yensonga lwaki olaba omukazi yeeyerusa afaanana nga bo. Singa olowooza ku ngeri black gyekozesebwamu, kansookere ku nsonga y'embaga, kubanga yali colonialism yennyini, njigiriza ya kizungu. Ne baleeta enkola egamba nti ku mbaga oba eri mu kanisa oba eriwa, langi ekola ew'omugole era etimbibwa wonna wonna ku mbaga eteekwa kuba white. Embaga ebeerako white kubanga kiseera kya ssanyu. Genda ku ssaawa ey'okuziika, time of sorrow, ng'abantu bali mu maziga bali mu ki, omuntu ateekwa kwambala black. N'obalaba ne mukola ebibiina ebya black byonna byonna kubanga bye bikola kuziika black, n'afuga ne muteekako ebya black kubanga akaseera k'ennaku konna awo black yeekola kwegamba langi y'abaddugavu eri awo, abaddugavu is sorrow. Bwe mutuuka mu biseera abazannyi ba firimu, abakubi b'ebitabo by'eddiini n'ebifaananyi byonna ebyogera ku madiini n'enzikiriza ez'enjawulo, bakuba omusajja setaani omusi w'abantu. Kankuwa ekyokulabirako, nalaba akafaananyi ku Facebook ate nenziramu nenkalaba ne ku bifo ebyenjawulo nga bakakozesa. Oli yakuba ekifaananyi nga waliwo akaana akazungu keebase mu buliri akabise, kati nga waliwo setaani azze alina n'enjala n'amayembe agenda kufumita akaana akeebase akazungu. Setaani muddugavu, musajja muganda, setaani musajja mukiga, setaani munyankole, muteeso musoga, setaani Mufirika. Kati Katonda ng'atudde ku ntebe ye, ekirevu kiri eno bwe kityo, ennyindo mpanvu, ssebo Katonda Mumerika alina n'enviiri mpanvu, nga Katonda Omumerika alagidde bamalayika abazungu, bumalayika enviiri ziri bwe ziti bazungu n'ennyindo ez'ekizungu, ne bajja n'ebiso ne batemako setaani omuddugavu omutwe. Shame upon the man eyakuba ekifaananyi ekyo kubanga muddugavu. Nalaba abaddugavu nga no bagoberera n'obutayigirizibwa bwabwe obutalowooza nga bateekako wansi, kubanga oli yawandiikamu God will protect you against every evil.
omuddugavu omufirika ye evil no balaba nga bateekako amen in Jesus name amen. Natunuulira ekifaananyi nenjagala okukijja ku page ekiyuzeyuze naye nga sobola kukikola kubanga ne bannyini kyo be bavuma tebakozesezza bwongo okukiraba. Nze nabagamba nenteekako kagundi kange I'm not Satan, I'm not a devil. Kyokka olumala nga mugamba mbu twatondebwa mu kifaananyi kya Katonda ate nga ndi muddugavu Katonda ali mu kifaananyi kyeru. Kati nno n'ovaawo nga mumaze okukkiriza nti Setaani muddugavu Katonda muzungu ne mulyoka mutuuka ekiseera bwe mutuuka mu bibiina eby'obwegassi oba ebibiina nga mulina kye mukola kyonna oba kya ssente oba kyaki mumanyi okuteekawo ebitabo bye muwandiikamu abantu abayingira n'abantu ababi be mugoba abafuluma be mugoba ababi mubawandiika amannya gaabwe mu buuku ki mu black book. Lwaki temubawandiika mu white book era nga mukozesa black pen? Mulina kye muyingiza hatred gye muyingiza mu mitwe gyammwe. Lwaki mulina self hate era buli mubi muwandiika mu black book? Bwe muvaawo omuddugavu alina ekintu oba ani yabakunamira Katonda wange simanyi ne mulyoka mutuuka ku level omuntu yenna bwakubira essimu n'akutawaanya nnyo ng'akugamba ebigambo bibi nabo bakimanya bateekawo kye bayita list mwoteeka ababi. Lwaki temubateeka mu white list? Buli mubi yenna era mumuteeka mu black list. Kyova olaba muzimbiddwa ku musingi ogwa self hate. Era y'ensonga lwaki n'olwaleero buli kyenjogera omuntu gwe nnaalirowoozezza nti obikku lw'amaaso n'omanya nti kati nze mpandiika ebitabo bingi n'akandika ebitabo 15. Ekifaananyi kya Setaani kiba muzungu mu America oba mu England mweru ababisoma ne babisanga ate abaddugavu bannange bayomba buyombi. Kiki kye mutalaba mu history ya Africa? Buli muntu yenna omuddugavu yavaayo okutulwanirira ate abaddugavu gwe balwanyisa okutta. Tunuulira Thomas Sankara tebamwagalira ddala n'abantu abalala bonna asobola okwogera. Mutunuulire Martin Luther King Jr, mutunuulire abantu bangi sisobola nabamalayo olwaleero. Malcolm X buli avaayo ng'alwanirira abaddugavu mwe mulwana nga mugamba nedda tulina kubeera wansi w'abazungu. Kyova olaba tulabye nnyo naye soogera bigambo bino kwagala nti wabeerewo abanjagala mu ngoberere kubanga amazima gakaawa ate omuddugavu tayagala mazima. Gwakitegedde tujja kulwana olutalo paka baganda bafe abaddugavu lwe banaategeera ekyama. Kambaweeyo n'akasembayo olwaleero obeereko ky'ozuula. Omuzungu bwe yajja wano mu myaka mingi emabega 17 wali 18 yajja n'eddiini n'emmundu mu ngalo. Eddiini Bayibuli oba Korani kuba n'Abarabu kye kimu. Korani wano mundu wano, abazungu Bayibuli wano mundu wano. Ekyo ndikibabuulira oluvannyuma. Bwe bajja wano ne babasanga nga musinza amayinja nga musinza emiti. Bajjajjaffe nga bafukamirira ensozi ne bagamba Katonda eyatonda ensozi. Lumunja babuuza Katonda mumuyita mutya mu Luganda mu Lunyankole n'Olukigere tujja kikwatako kubanga gali amanya ge mulina sigammwe. Bwe yatuukawo nabagamba lwaki musinza ekibumbe kino, lwaki musinza olusozi, temulina kusinza bifaananyi. Bo kye baakola ne baleeta akatayimbwa ne bakabumbako kiseminti ne bakasigako akalangi k'omukazi alinga muwalabu ne bateekako akantu akabbulu wano ne bakugamba oye Mariya nyina Yesu ne bakateeka wali n'oyita buli lw'oyitawo n'ovunnama n'okuba naye bakujja ku jjinja ne bakugamba kati sinza ki. Kyova olaba you are just changing the bondage from local idols to imported idols. Naye nga the thing is the same. Ne baddira omusalaba ne bakuteekawo ne bagamba kati vunnamira ogwo oleme kuvunnamira eri muti gw'obadde ovunnamira. Ne musanga mu makanisa ebifaananyi bye muyita ebya Yesu tabeerangako na Yesu. Ebifaananyi ebyo nga bikutte wano simanya akaliga bikutte wano omutima. Obufaananyi obulaganga buli oba mukazi yali amukyaye oba kyekyali kimubaddeko kyonna yamanyi. Ne mumuyita Yesu ne mumuyita Mariyamu. Naye nga kati singa otunuulira enjiri kwetambulira n'obulimba bw'amadiini, it is just foreign idols versing local idols. Emirundi gyonna
nganze Ssenyonjo ng'ate ndi musumba mbagamba ebigambo bino ne mutabitegeera naye nga nwana nnyo okubabuulira ebigambo ebituufu kubanga an African era buli akiwulira I love you kimanyi osobola okuntunuulira n'ogamba no nondaba nga ndi musiru saasoma n'ebirala bingi naye mbyogerera mu mukwano yensonga lwaki abalala gy'okoma okubeera upset mpulira nga kinsanyusa kubanga olina ky'oba otegeddemu abakitegedde mbakooneramu kye mukola ky'amaanyi omanyi abaddugavu tufaanagana nga olunaku olumu njagala olowooze ku nte omuntu agula ente n'agireeta awakaawe bw'erwala n'agirabirira n'aleeta n'omusawo n'agiriisa n'omuddo ente n'egamba bannange sirabanga muntu anjagala nga mukama wange nalwadde nandetera n'eddagala mbumpone mbeere mulamu kati lwaki muŋŋamba nti mukama wange tanjagala naye abalabibye mukama wange anjagala ente eddamu amagezi lumu oyo yajagala yagijjanjabanga agitutte mu lufula ng'akutte ekisakanudde n'amaaso alumye n'omumwa n'agisalako obulago lweritegeera nti ebintu bizibu nga basudde bwe yayimba mwegendereze togeze okubeera ente abakuliisaliisa ng'ogamba mbu simanyi be baakola amamotoka be baakola engoye zino be baakola social media kwendi n'ebirala weegendereze kubanga ente teyakimanya yakizuula luvannyuma togeze okubeera ente nze mbabuulidde nze musumba Ssenyonjo ova mu busibe tusinkane nate